genda okukolebwa kuliko oluva ekyabi okudda ekyabaleesa nga luno lwa kilomita 21 n'obutundu 7 nga lusangibwa mu Gombolola ye Kwanda kosa ne musi saako oluva ekanoni okudda ekyamenya nga luno lwa kilomita 14 era nga zombi zigenda kumalawo obukadde bw'ensimbi za Uganda 5. Bino bituukiddwako ku mukolo gw'okutongoza enguudo zino ogukulembeddwa Minisita Sam Kuteesa kosa ne yinginiya avudde mu Minisitule y'ebyobulimi. Babadde ayogerako eri abatuuze mu kitundu kino Minisita Sam Kuteesa ategeezezza ng'ebimu ku bizibu ebiri mu gavumenti kwe kukera ebintu naye nga tewali abyogerera. Ebintu bikolebwa ng'ebiri mu mpuku. So njagadde tujironkinge olw'ensonga bbiri okulaga nti NRM bwesuubiza etuukiriza. Okumanya nti mulina obuvunaanyizibwa okulaba nti gavumenti byekola bituukirizibwa mu ngeri entuufu. Okusinziira ku Steven Katwere ng'ono yingini yavudde Minisitule y'ebyobulimi bafuna obuzibu nga bakola enguudo mu bitundu abantu gye bagaana okubawa ettaka enguudo mwe zirina okuyita bw'atyo n'asaba abantu okukolaganira awamu nabo. Olusi tufuna obuzibu ku makubo nga tukola mainly mu kato corridors osanga oli aleese fensi agisimbidde dda ku kkubo kwennyininnyini nga ne drainage y'amazzi oba okusala offshoot tusobola amazzi okusobola okuva ku kkubo. Kanyongereza ku kya yinginiya Konde nsaba n'obuwombeefu obw'ekitalo tukkirize fensi tuzongereyo okuva ku kkubo tusobole okukola obulungi. Omubaka wa Pulezidenti Ramadhan Walugembe asanyukidde enteekateeka eno ey'okubakolera amakubo mu kitundu kino. Weebale kutusakira, weebale kutuleetera kintu ekifaanana bwe kityo n'ebirala, amalwaliro n'ebirala. Tubawe omukisa batusalire ekkubo litereere, mukitegeera? Kubanga naawe gy'oyita ekkubo ly'oyitamu baalisala mu ttaka lya muntu. Ate ssentebe wa disitulikiti omulonde agambye nti enguudo ezisigadde za kukolebwako ng'amaze okulayira n'asaba abakozi ba gavumenti bakole kye bateekeddwa okukola abantu bafune obuweereza obwetaagisa. Babatuuze basimye enteekateeka eno ne bategeeza nga bwe bagenda okubayambako ddala mu ntambuza y'ebirime. Nensiima gavumenti ekiyatukolera ekatusindikira ssente katukolero abakulembeze bitu bakatukolera oluguudo tubire turukubi munonga. Era nsanyuse olw'okuba nti oluguudo lubadde lutawaanya n'ebinyi bibadde lutawaanya abantu baffe tugenze kukolebwa.